Relatives of the people who lost their lives when a boat capsized on Lake Victoria converged at Kasanye landing site to receive the bodies of their loved ones, but in vain. By press time, three more bodies had been recovered. Stephen Kavuma, the chairman of Chamuswa, has condoled with the people who lost their loved ones, and he says the accident might have been caused by failure of a boat engine and overloading. Akabenje kavudde ku kutambula ekiro. Kubanga omuntu bw'otambula ekiro, bw'ofuna obuzibu tewaba akudduukirira. Naye oba otambudde misana, w'ofunira akabenje wabeerawo b'osobola okkubira oba abasobola okulaba ng'ofunye obuzibu ne bajja ne bakudduukirira. Ensonga eyookubiri, akabenje kano kavudde ku kutikka akabindo. Kubanga eryato lino ekituufu lyabadde ligize eki? Lyabadde litisse nnyo. Nti nga mu buli mbeera yonna, w'ofunira akazibu kati ni bwe kati oluusi tosobola kugira ki tosobola kuyambibwa kubanga eryato liba litisse nnyo. Kavuma has called upon government to intervene and provide life jackets to people who use water transport. He has also appealed to well-wishers to donate life jackets in order to prevent such tragedies. Tyekyamazima life jacket abantu baffe tebandifudde. Niyo olw'okuba nti abantu baffe abasinga tebasobola kugula life jacket ate nga tosobola kulondobamu balina busobozi bugula life jacket nti be banaatambula. So ekintu ekyo kyekivaako obuzibu. Tusaba gavumenti, tukuba eri abazira kisa bonna, ebitongole binakyewa ebisobola okuwa abantu life jacket, batuyambe abantu basobole okufuna life jacket okusobola okukendeeza ku bubi. Lawrence Sekanjako said he received a phone call after the incident and he rushed to go to the scene and help. He says he had some people on board. On reaching the scene, he found charcoal and timber floating. Tuwabo sofa wetuatu kideo jyo baso dofuna kabantu baba demwenda nenga baba daba vubi baba jyeyo danga bali wali ensazi. Netukwatibwa omukisa ne tuddayo n'abamu ku omu eyandibadde nga nnyini lyato, ne tuddayo naye asobole okutulaga amazzi ge baagwiriddemu. Ne tugenda naye naye kati nga ye omuwendo omutuufu ye yabadde agutankana nti engeri obudde obw'ekiro. Naye sofa bwe twagenze okukola okunoonyereza ewaffe eri nti mu mwalo gwaffe twabaddemu n'abantu bwe bati, wano baalinnye bwe bati, nga tuteebereza okuba mu abiri abantu baffe ababanga bafu. Khadija Namuli, a mother to Proskovia Namulondo, one of the deceased, has asked government to help them financially. She says they don't have enough funds to give their loved ones a decent burial. At least 20 people died and others are still missing after an overloaded boat capsized on Lake Victoria. According to police, the vessel was carrying charcoal, fresh foods and fish when the accident happened at 5 a.m. on Wednesday. Some of the people who died include Derek Okumu, Proskovia Namulondo, Grace Nakato, Haruna Sembatia, Nacha Winnie, among others. Report compiled by Godfrey Sempija for the news.